Nzo muweleza au muna chalo Kalooli Seruga matofu. Kulika yo jobade na biyokoze. Kansoke na bintu bino. Ekisoka. Kayiba anda yeba amukubi. Kumacha. Nga vawaka ajokola. Seguya. Siya kasi ya sose. Nabala. Wola bila nga chivuli kisenyo. Lwakubanga fe. Abatumanyi mubabanji. Kitegeeza abantu abakubwa banji. Waliwo kina okukolebwa ku nsonga eno. Nena mu abakubi mutusaasire ne ssente tulina ffe tuli bamawulire. Mutuleke. Nene nteekateeka ebeewe ekolebwa ku muntu yennyini entambulayo ate era ne ku bantu abatukulembera mu bitundu nera ku byalo byaffe n'obukulembeze bwabyo. Ekyo nkimazi. Ekyokubiri. Ennaku z'omwezi asatu. Ab'emitala mu ttawuni mwasaba Bishop ziwa abawe parish. Yajiba wa. Kaya yajituwa. Katuagala sente kuzimba kumaliza kerezia. No kuzimbe nyumba ya basosoroti. Nga asatu. Jendize kenyine wa nangabala. Mulete sente za bosi za katonda. Muziwe yu mkule parish ya mitiana. Mitiana Christ the King. Parish. Impia yu mtown. Bwana mkulu ya ntume baga mbabino. Omuntu mlala ntume. Ya mwami kazibe alikachiko. Ni mwami Julia Sempala Omukungu. Ya ntumia. Tuwaga amanti buli naku uroku vili. Tujia kufanga nyo kubia wafuzi. Iba biwa deo mwiki. Mande yoyo ya kasa meme kujonga luwe chichuse. Kaba kasa meme kekenjini. Nine kanu kasa meme akwata kumandu. Leiru njaka lukwani ilize nyo. Mkwana kwa fe. Alihaji Chirunda Mbaraka. Owa Jinja Central Division. Yes, muna chibuga che Jinja. Ichia manie njini owayo. Na muli na uicheri. Nina sikala mwa buntu, mwena nama angalinga ta atamatide. Yamatiza programu, angakikala kukatiza inabu atamatide. Nangama nikati jangu mbaraka usewa mkama wange, tambulo veji njoko mewo. Atana yalu walion kwetene minister. Kwa inabio vya yogela kwa, ngatevi kwa atakumundu, ngu inabio gamba magezi goa. Ngane minister wali. Kwa niliza nyo chitiba passes na Muganza, na yuwebale kuja mprogramu. Haji, vuza kubandu. Kutuwa alizawamu. Sokene chila miso ekisingo bulungi chebatu kwasa ekigamba ti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh amanya ne dobos Kirunda Mbarak chairman Jinja Central Division oba meya wechibuga wakati we Jinja twali mukisa guno na ate okwebaza Bukedde TV olw'empereza ennungi gye mutukolera mu ggwanga n'awamu n'okuba nti mwampadde omukisa ku mulundi guno okutuulako ne minister alondebwa president ate president yakola n'akakiiko akatambuza emirimu kenebaze nnyo nebaza president okuteeka akakiiko naye ne tugamba nti waliwo obulumira ng'abakulembeze twagala ekintu okutambula obulungi tubere nti nkakoonako nga nna omutaka ono mwennyini abaire engeri kigye baterezamu otherwise nyabo sayinsi okubalako naawe okuweereza eri eggwanga tutereze ekitundu kyaffe kabulo tukwogeddeko nyo ne kabulumu ekali yaka FDC alhamdulillah ndi muntu wa Uganda one people one Uganda alhamdulillah okay twaniriza nyo ekitiibwa na Muganza yogerera nenga gwe ne bota kajiboza ku bantu ndeke ko bosa boboza Muna ya batrawa muna Bukedde TV. Njagala okubala musako muli nyalya mukama Yesu Kristo. Anira ne mbasasira muna abatu sidwake ebizibu byenjawulo. Atera mukirize nyongera okusasira abantu beiganga abafiriddwako muganda wange Hailati Kauda Honalivo abadde umanu MP weiganga. Ate n'abenganda bonna fenna tukyalina ennyiike. Naye nga tusaba nti mukama amulamuze ekisa byonna ebyomusobako. Ate nammwe abafiiriddwako abantu bammwe betasobodde kutegeera mu ngeri emu oba endala n'abali mu bulumi abalwadde ne mbagamba nti mukama abasuse. Okay. Mikwano kyaffe abali ku Bukedde TV tetugenda sigenda kubeera nnyo kuleero ku WhatsApp. N'essimu yange kuli message kwejjayo kweri ne WhatsApp messages sigenda zikozesa nnyo waliwo mutawana buziziemu. Kansooka na kino mudiro. Bagamba bikola mawulire nekino kya mawulire nti bwe bakutte ku manene mu government sente za kakiiko k'ebyettaka president ketekawo ne zibula sente mwazitaddewa lwaki akakiiko mwagala okukalemesa okukola omutawana gwavudde ku ki ekyo
Omiseruga mpozi Ekibba naye bisesa n'okusesa nawulidde ng'abantu bonna kye boogera nga bagamba bakutte kuba nene esente ne tuzibuza babatandise si kituufu n'akamu ekisooka akakiiko ako kagenda okutandika nga financial year egwako in fact ffe twali twagala akakiiko katandike nga tekagenda kuyimirizaamu wadde n'akamu omanyi omwaka gwe twalimu guli oguwedde gubadde mwaka gwa njala ate nga n'essaawa zino ebitundu ebingi nnyonnyo bikyali mwaki enjala so pulezidenti bwe yalondera akakiiko ako yeebyo ebiseera we walabira nga buli minisitule baali bagitema ki ensimbi ndowooza walaba paalamenti yakiisa ne tutema ministry ensimbi lands eyaffe ey'ebyettaka nayo tebagitaliza tusobole okugabirira ebitundu enjala era njagala okwebaza nti gavumenti yeewaayo kubanga okugaba emmere tugigabye mu butuufu lwakuba abantu tebasobola kufuna kimala naye emmere tugigabye eggwanga lyonna naye ate waliwo n'ebitundu ndowooza walabye ne pulezidenti yabadde Kanungu ng'era ayongera okugaba emmere nga wakyaliyo abantu abakyalumu enjala waliwo ebitundu ebitannaba kutuukibwamu nkuba wadde naaka kyovula abakati ali mukuba mulanga nti abantu bamuka entobazi tusobole okuza obutonde bw'ensi naye nga akakiiko ako twakawaako essente ezaaliwo kubanga kankubulire ebyensimbi nga bwe bitambula mu gavumenti sigamba nti okeera ku makya n'ogamba zino essente muzimpe no baatusala essente ezaali zisembayo mu kwota okusobozesa okuwaka akakiiko kakoleki katandike olw'okuyaayanaku abantu okwaliwo okungi ennyonyinyo abantu nga bagamba banaye tufa era nze omu kwabo abasanyufu nga bannayuganda abalala bwe bali okulaba mbu at least akakiiko katandika emirimu kubanga omiseruga waliwo n'ababuusabuusa nga bagamba nedda ebyo byakikwangala boogera bwogezi pulezidenti akakiiko ajust ayagala kugumaza tekajja kutandika byali si byangu okakiiko ako okutandika so nze ndowooza nti okutandikako n'omulimu gwe bakozeeko ndi musanyufu bayira wenti abannayuganda balabye nti egavumenti yeNRM naddala ne pulezidenti Museveni ku kyettaka yewaddeyo kuba yalonda akakiiko ndowooza mulaba nti katambuza emirimu nga tekalina kyekubiira ate ku kintu ekyettaka ono mwanyinazo temuli wadde ne FDC oba NRM omubbi abeera mubbi nga tolina kutuuka waawo genda kutuukawo obadde ogera nkupuliriza bulungi ebirungi byonna byogera kakiiko byebantu byebagambirawo nti omuntu gavumenti yalifuddeyo ne kakula omulimu ne gugwa n'okonzibya akantu kyotandise nga kirungi kituuse mumakatimu ekiti n'okitema mumakati nekijjawo nanti nkunyonyodde tetwakitemye ne tukijjawo nze mpulira simatidde nedda tetwakitemye ne tukijjawo olina okumatira kuba nkunyonyodde embeera akakiiko gye katandikiramu lwakuba obwetaavu bwali bwetaagisa nnyo naye kali supposed kulinda financial yeeno olw'obwetaavu bwaliwo ne bagamba katandikeko in fact nze njagala okweba ministry by the way eyaffeffe twabonaabonamu akatinitini kuba kati olaba naffe tukozesa ssente okutambula mu field tubadde ne border conflicts ensalosalo nga bw'ozimanyi naye tetwasobola obwo busente bwonna twakunganya ne tukuwa akakiiko katandikeko so essente z'akakiiko ze kasaba ngabozoogerako nazo era nezibagamba nti billion biri in fact obukadde 12,000 bagweddewo mwekisa oba 3 wa mwezi gumu anti kyembudde njagala abantu abannayuganda ba appreciating nti ebintu bino ebimu biri expensive biri costly si bintu byakumukeeka kuba kakiiko ako kalaba nze namuganza bwe ntambula nengenda mu firudi nteragenda n'abantu ekonvoyi yange eyinza obutaweza abantu 2 naye akakiiko abantu ke bataake katambula nabo egenda mu kyalo we mba ngenze mu firudi yinza obutaweza abantu 2 ng'otaddeko emotoka zange 2 zonna enkulembera negyentambuliramu naye akakiiko kali mu kutambula n'abantu bangi kwe kuli ba lawyers kwe kuli ba technical people abakola statement kuliko aba security kuliko abantu bangi abantu abo bonna balina okulya balina okunywa balina okufuna allowance kuba mu mateeka bwekityo bwe kiri so kyovula abantu expenditure eno eri high naye pulezidenti yagamba owaddenga akakiiko essente zekeetaaga okukola omulimu guno nyingi
ye president ya gamba tulina okuzifuna kakoleki kazikole. So ndoza mwikisinga ya biri wezina gwera ku of course finance ministry ya finance even simbi eja kubetandisa okulirizinga ki esente. Okay. So kajja kudamu naye kyensanyusiza nti at least abana Uganda bali mukulava omulimu omulungi so far gwe kali kolako ekyo kyetegeza nti nga ministry y'ebyettaka oba government tuli bamalirivu nnyo okulongoosa embeera y'ebyettaka mu ggwanga kati ha kirunda yes, yes, wali wano noyogera ku bintu ebikwata kakiiko yes, nenkola y'emirimu gyako tewaliwo wakakiiko nzijukira wali ujasi lawyer bulawyer mulala yeah, kakati minister wakakiiko wunaze njagala mu bufunze mu dakika nga 3 yeso omugambo bakawo yagala muwanga nense kulaba ah webale kutwalizamu njagala kutegeeza minister nti akasera kujiddemo kujiddemo kasera kabi otugamba nti sente zaweddo nga ekintu ekikwatibwako kubanga factor yettaka kintu kikulu nnyo naye njala yesinga kakati ne mujja mugonyola muno gamba anti ate mwatu sente tewali ate njala njala tetandise lero njagaluka kasa kino nti kulwange nolwe kitundu kyenvuamu akakiiko katuukayo era ngo bugambye ne tubeera basanyufu era njagaluka kasa n'abatuwuliriza nti mu bantu abasinga okusanyuka nga president w'abantu atandise ekintu kino then president w'eggwanga n'ayingirawo njagala kuweta ekyafaayo tokyamya ettaka president w'abantu kano kaza kiza besigi ya standi kokutambula bwatambula olwobongo wa munafu engeri gyali nti atutambulira ko nnyo najja atekawo commission yenu njagala kutegeeza abana gwanga mwemukulembera abakulidde abadde bakulidde ekibba ttaka mu gwanga lyonna bibanafu abali mu government kakati kano president w'abantu wantu wetumuyita ngo mutegeero we kansan ya wetumuyita bwavaayo kubanga ye aletawo ekitambuze gwanga yaletako wano wokutuwaka ng'ebintu bigenda bubi naye yaleta ekyettaka kati waba atambula nga atalaga ne mutandika mu kubati ya gas kati okuziyiza nga agenda kugwa mu muvwevu w'ettaka lino lye bayita mu bungi lye mwatu alaba mtu babye wana ettaka kati kwe kuteeka weno commission kakati kano nga tachasobola kutambula nga commission ki weri echo kitegerekeka era abatuguliriza naye yali atambula nga akola ki anti kye nkugamba nga jjayo ebyo ebitwaliddwa ku lwa polisi ku lw'enkola enkyamu eriwo nga government evuddeyo okusomesa abantu kubanga ekyettaka muganda wange kintu kikulu abantu baponyebonye abantu bakubiddwa emigo nze mwenyini ndowooza emabega ewawulirako natwala abantu okukola fishing village ne babakuba emigo olwaleero pulezidenti w'eggwanga yagenze wali yagula amakolero agali mu ntobazi wa sunbelt webale nyo ekolere yitu wa sunbelt leba kagula we jinja ndoza wali bulira yamana nagamba tibabongereko ngatama nyinge eri jagala babongere atena yo nyanja njerere njagala kakasa nti amabira agembarara gagenda amabira agembare gagenda owulira namavu wano kugambye kyali tuluwayo tobazina ki mukoze ki so ndi kwewunya lero ekikwata kutaka singa kyali nga kirekeddwa kwanza kano nakitereza amunga bumwagana nateka akakiiko tugamba akakiiko nzija akakiiko kana akatereddwawo tugamba president yebali kujja katekawo naye yalwawo era ekintu ekyokubikye kyengamba kiri nti nga president bwe yalwawo natekawo akakiiko bulina kutubadde tukaaba tugamba commission zina president zatekawo zina okubeera nga zibalansinga commission ya electoral commission twaliwa tugamba ebeere reformed ne commission president yateseko ba kada ba movement ya debalamuzi ba kada berere ba yero ekintu eno kitwe wunyisa bwe batuuka nganga nka kasizante bajje jinja kye bakola kikye wunyisa nabino byo gamba mbu sente nka kasasinga kachiko kabanga kaleteddwa mutima gwa kutereza muvuyo gubadewo nga temuli kutya kuleta abantu akuziza bana banene ba big fish mkwate kubatono singa akachiko kakola omulimo ya deta wali sente njagala nkubulire ko kino wulirisa okusokana na kino kye batusibye ko zero singa tebalonda ojukira mu kusoka twalonda LC nga tewali na sente naye na juzi batulimba simwe mwaga na kusimba mu mikongo nzija ogenda agenda kudda mu kubanjaga umbe umba umpumba umba ndimwe songa nyinja yeah. Nzite kamu ro kukumba ekintu kino abe LC omanyinga bebamu abasoka kusaininga kuzine mpapulo besi batusibye ko belo sio kumala myaka 2 nga tetubalonda etakalitondikira wansi ko LC
abero sibe baba de basaini ngira abantu bana mataka bana bali mu government ezimu kutagerizo okoleka abero singa tababa londa ebintu ngebyo wengambira nti wemazze mu jinja mazze ne moto kaza munyinji naye che mwakoze chechi ekirala bwotuka mu jinja mbara kajola bano ze mazze mu ofisi myaka 10 na emeka ebisanja bisatu naye bwotuka otya mu kibuga system je mukwesa terms of reference ze bakoze ngatwa agalo kutasa nga amasomero amataka gamadwaliro ne institution izendala tukola chi tuno kuita wegombola eranze ndowoza chobo otwala chi kino yito wegombola kubanga nonda akachiko ketaka tuite nabantu abatugambe banangu tandikire ku mataka chi aga institution ndine dwaliro lya abana edwaliro lya bakulu amataka abantu bagagenda ko ne olwe system eriwe mbi so nze neba za president naye amagezi getuwa nti ekintu chemwe akoze kulachi twachikubiye mwe bituli omuchala bwatuuka asimba abantu line ne mutamuzo of reference waliwe oba wetegereza actual inquiry yettaka ani asimba abantu line byabado wafwe muchala bamugamerere nakachiko ke baleeta omuntu omu wali naye nga byababuuza ate ali badawa information je batikiriza je batisa ne bagenda bamukunyiza olaloza kuba kukunya baba likubyabo tugamba okunonyereza kuli muchi obuzibu nolwensonge eyo nze ndoza fatwe baza president yade yalwao kubanga nze nakugamba na kululi nze nasoka nga baleeta bano batawuni kiraka baleeta tawuni kiraka nagaba matwaka gonna chava kuchi constitution yajja nechuka ebibuga byolaba nga jinja nebibuga ebirala twalina nga lease ezitwa statutory leases jukira nyabo ndozo bimanyi bulungi nabazijjawo olwabijjawo batuleeta tawuni kiraka je bajitaka chontoli bashakara era bamujeyo wabwe eyo omusajja kye yakola amataka gonna agali ku statutory leases gonna ate nga gagabira era bannaffe abaki si tribal therefore ngeza okunyonyola bibiri yesebo oyina wotokidde noyogera ku nkola y'akakiiko yesebo okusooka ukajiwo kenyini ni wewe wana ngera befudde zite ubatade webali nyo aja kuja point yawo point number bibiri y'enkola y'akakiiko yogamba kimuta kuolika ti wumba tukomewe wona mpumba mumba ngamba akakiiko kano wekabanga tekatambudde nga bwe tulowooza okutereeza n'olwokulumirwa eggwanga n'ebintu bya okutereeza okutandikira ddala nga bayogedde nti president yagamba nti ebitobazi n'ebintu ebirala akakiiko kaba kazze ne katambula n'abakulembeze ffe abaliwo ne tutereeza ensonga zino katambula ku byekaliko baabuuza omusajja omu olunaku lwonna neebuuza bino biki ng'ate ebyokukwatako weebiri mu jinja wange gye baava tewali yadde even a single ishu je bakwatako n'olwensonga endowooza akakiiko kalungi naye nkola gye mulikola nga mwaleeta abantu abo okuziyiza kubanga bakada ba movement okuziyiza abantu babe ba big fish ebintu bye bakola nja kutemera wana mataka olaba gabbirwa nga kyenyamiza nga bwe bazze baguzze ku bintu birala kubuzaabuza gwanga nakulya sente za muwi wa musolo obiwulidde byonna kakati ono omanyi bano banaffe bano abali ku side ya bulu bulijjo batabula tabula ebintu Asima. Kati bulaba akoze biri bibagamba kasavu kanyama. Ekisoka bayi njagala mwe bazako kimunti asimye nti president yateka wakachiko. Singa president imbona ye yalwao na ye bagamba better be late than never. Singa president yayagala bintu byataka bino bitagulibwe nga bwagamba mbo baziiza ba government. Teyandikiriza na kukola ki? Teka wakachika ako. Omuntu omukyayinza okukola nga tayagala mbeere ebeerewo bwagamba nti nze saagala kwesiga bisoto tofuluma mu nyumba. Kaomala okufuluma bw'oti obeera ready for anything. Noolwekyo si kituufu ono mwanyinaze kyagamba nti president yateeka akakiiko naye ate tetwagala katavule. President mwennyini yasinga n'okwagala kubanga waliwo abo bennyini ffe betumutwalidde. Yovulana namuganza entalo nina nyingi. Nogamba bwaddene ligambwa koshi nyiniriyo ne badda ku masimu ne bakutisatisa ngagwa agenda okudda ku kawesi polisi byonna ebimanyi lwakubanze sivaayo kweso manyu lwaki watulopye nafuuka lwaki wakoze eki watulopye kuba president oyo golaba kasita omugamba akasonga bwe kati gwe n'omuleetera bwino gwe kikwatako lwakuba tebibeera mulungi nti avaayo era bamu abagambye basuule ettaka balisuule nga tanaba kuvaayo kubaanika nakubakolako ngaki banyiivu nga bw'owulira naye ng'akimaliridde kubanga kakati nga bwayogeddeko nomanyinaze nze bwe najja mu ofiisi nasanga I'm not sorry okugamba bwe nti
sagala gamba nti abaliwo bali tebakola naye abantu abaliwo bagayalirira nnyo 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 ettaka lya government ne babeera nnyo ku byebibanja ne ba landlord ettaka lya government mwami Seruga nono mwanyina ne libibwa nono akimanyi ne libibwa kakati ng'ejjinja gye tuva kirungi naye gyava ettaka lya government ne litwalibwa kyeyonoonere kyovula banzi ettiimu eyaffe nungi nnyo nze nkwata yeeno bwenti n'empeereza kiringa abagamba nti ozannye namba nnya n'oweereza omumeka Lady Catherine mwenda ne bateeba so nzi era kyovula bagamba ani yaleeta namuganza buli omu alaba nga nze afuuse oba olukokolo kubanga nze ntagula nze gwe bampa okukola nze najja kukola kakati walowooza nti nze najja kubeerawo nga bano ate ka nkubuulira ababbi b'ettaka bali smart owulira bibadde banjogerako namukansa nga bamwagamba is a land grabber ko nze lyenzibye kasita akakiiko wekali nange balireete ngene kasimbagane naki nako naye ekyokutagula eno munda baali balina amataka abamu baagateekako caveat mabike abamu ugagaana okugendako caveat buli lunaku wabayo transfer ekolaki ekolebwa ne river wa Seruga ne kati nze zonna ze baali baagaana okuteekako caveat Catherine yalisangirizaawo ani akambi anagambye ndoza luli mwalaba nga abakozi baffe bavaayo abamu ministry nga bagamba nti naffe tuli arm twisted bakunyoola omukono minisita n'akuba n'agamba gwe mwana gwe bw'okwatako kati nze bibi byonna nabyetiika ku mutwe mbagamba buli akuba wanati anaataddeko kadeti namuganza manzi tebanzire ku kyettaka naye ku luno nasazeewo okukola ki so kwegamba kyati akyogamba nti abe movement mwamuyitiriddemumubuuliriza mwamukola ki nemunyigiriza n'abe fudiso abaki obusanga ate ku kyettaka Seruga kankubuulire ono ye mwanyinaza ayogera tanaba nakukola ki anti ze nkubuulira ayogera tanaba kulaba fefe otuli mu banka y'ettaka ettaka teririko FDC teririko NRM ate bajja kuswala nze njagala okutegeeza abana Uganda kubanga abo bayogerako nti bana abagamba mbu manya your land your life fe twakuzibwa bulungi nti tetuvaayo ne tukola ki naye twagadde tutambule systematically abo bonna b'olaba beegabanya ebibira under this guise mbu basimba miti ne basooka basimbawo emiti ne bazaako ebirimawo ne bazaako ki kati ne basiba amafarms tosaana kutegeerako nti n'emiti wano zaaliwo abo bonna mwebali so ekikwata ku ttaka njagala bannayuganda bakitegeere tekuli FDC tekuli NRM omuntu ndowooza gwe bayita land grabber abeera land grabber era omuntu nga mubbi wattaka mwami Seruga amaze okukiraba tafaayo oba asaba ddiini ki oba asinza pate ki ye nga omutwe gwe gwayingizibwamu ekyogamba kyovulaba ne wabeera muganda wo waka akyuka ebirowoozo kyokka nga muzaalibwa omuntu atya omu n'omulanga embeera ze zikyuse ku zammwe n'ogamba omwana ono yatwala ani so n'ebino by'omuttaka buli yafunanga akachansi n'akwata kwakute kabeerewo FDC kabeere bali omu bonna mujja kubalaba bonna babbi bataka kankubuulire so ffe kye twagamba n'akakiiko nti bino by'okwasanguza abantu ng'ebibaddewo omuntu n'ayogera bano babbi naye tolina bujulizi bw'okoze eki bwolese nze namuganza n'akakiiko kamanyire kabe pulezidenti ngenda okugendayo ne mugamba taata omanye ekibadde nti bwino wange kuki ku meeza kuba bwe tunaasobola abantu so kirungi nnyo ejjinja gye babadde tebamaliriza mulimu era ne Lady Catherine abadde angamba n'agamba esente bwe zifunika bwe bati nzirayo jjinja ate njagala bawoninga kubanga twafunye ripootisi mutandise okubba files ndabaze okumunicatinga ne security mu buzo obujulizi kakati obwo obujulizi bwe mwagala okubuza bwe tugenda okubakwata nabo tubasibe ono alyoke amanyiri ategeere nti pulezidenti yalonda akakiiko nga mumalirivu Akabbinkano w'ekibba Namuganza n'omukulu Mbaraka kuba jjinja central division katudde.